Mukawefube Okwetegekera empaka z'amasaza ga Buganda ez’omwaka guno ezigenda okugibwako akawuwo omwezi guno. Olukiiko olutegesi olw’empaka zino lulangiridde n'omupiira wakati wa Gomba eyawangula ekikopo kino sizoni ewedde ne Kyaddondo okugulawo empaka z'omwaka guno. Kino kikoleddwa ssentebe w'olukiiko luno Sulaiman Sejengo bwe babadde balambula ekisaawe kino okuzuula oba kiri ku mutindo ogusaanidde okukyaza empaka zino. Ono agamba empaka zino zigenda kugibwako akawuwo ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi guno ogwa Museenene nga bagenda kusooka n'ekibinja eky'amasengere omuli Gomba, Kyaddondo, Buluuli, Singo ne Kabula. Ebibinja byaffe biri bina, tulina ebibinja bibiri ebirina ttiimu z'etaano n'ebibinja bibiri birina mu ttiimu z'ennya. So ebibinja bya ttiimu z'etaano bye bigenda okusooka nga tujja kutandika n'ekibinja ekirimu champion ekibinja kya Gomba. Sifa bakyaziza era obwakabaka bwa Buganda bwe bukyaziza amasaza naye FUFA ne tukwatagira inamu nabo ne tubawa ekifo we bagenda okukyaliza amasaza g'omwaka guno. Mu bufu bwe bumu, ttiimu y'essaza Buweekula eyanjudde Frank Mulindwa ng'omutendesi agenda okubeera mu mitambo gya ttiimu yaabwe mu mpaka z'omwaka guno. Ono agamba mwetegefu okukola omulimu guno era akakasizza bannabuweekula nga bwe bagenda okukola obulungi mu mpaka z'omwaka guno. Bannabuweekula bagenda kuddamu balabe ku mupiira ogunyuma, bagenda kuddamu balabe ku mupiira ogulimu ebitone ate era nga busobola okuwangula. Kye mbasuubiza kintu kimu, bwe tujja kuwangulayo buli mupiira gumu tulikuwa tugenda okusamba. Era tusuubiza nti nno bwe tunawangula buli mupiira tujja twala ekikulu. Buweekula erimu masaza agabaddewo era agaliwo. Kuba nze nyifulunga sere ebisinga era nga ntekamu ku kasente. Naye olw'enteekateeka ya COVID yajja eriwo n'enteekateeka y'abasambi abazi batunonyo mu kisaawe. Kirabu yabeerangawo olw'okusolooza kasente mu bawagizi naye nga tekyasoboka. Buweekula eri mu kibinja Muganzirwazza omuli Buddo, Busujju, Mawogola ne Butambala. Kanakulira Rajabu Bogere ne Beka Lwesabula, BBS Telefina.